Yes, ku PROJOURN Media atemwatu ye omukulu Muhoozi ye geyongedde okumubuguma olw'ensonga nti ekibiinakye ekya MK Movement yalabye nga ate bamuwabudde abasajja be abamuli ku lusegere fenna betumanyi omuli bagashumba ba Andrew Mwenda n'abalala ne bamugamba nti ekituufu kiri nti erinnya eryo liyinza obutakola oyinza obutayitawo kubanga abantu balinako bias oba embeera etali nungi naddala abannuupu. So mu mbeera eyo mukulu ate n'awa ebiragiro ekisinde kye ekya MK Movement ng'era kimukulemberwa ye Jeno Muhoozi ne kiba ng'ate kyakyusizza erinnya lyakyo nga kati kiyitibwa Patriotic League of Uganda era nga kino kyalangiriddwa ate omubaka wa Igara East Michael Mawanda ku mukolo gwabwe ogwabadde ku yafesi yaabwe wali enaggulu. So ye update gye tukuleetedde naye nga ebyobufuzi alowooza byakusaaga tulinze tulabe ki ekinaddirira mweno Patriotic League PROJOURN Media.